abawala balwanidde omuyimbi ku stage, nakulabidde ekikonde ku stage. Omuyimbi ono gwe munundi gwangu gwasookedde ddala okubeera nga muwulirako erinnya lye, okubeera nga muwulirako ennyimba ze sizimanyi, naye omuyimbi ye namutegedde. Mwana wattu lwabadde lunaku lwa 6 omuyimbi ono najja mu ggwanga erya Uganda ng'avaawa baneiba waffe wano eno DR Congo. Eye Congo bulijjo tumanyiyo music w'Abazaire na Lingala mbu ze gwe nasemba okuwulira nga avaayo eyo, naye nga ombuuzi omuyimbi abaakabi abaliyo ngenda kugamba simanya Kanda Bogomani simanya ani abo bagundi biki kwegamba nga abo abalingala. Ne mwana wattu omuyimbi oyo amanyikiddwa nga bamuyita Yalevis. Yes, bamuyita Yalevis. Bamutegese mu ggwanga erya Uganda. Salabyeko kalango ku TV, samulabyeko nga bagize posta mbo babiki online ebyo okutijjisa mu omuyimbi ajja. Ne mwana wattu bamutegese ku Serena, ekisooka gye bamutegese okuyingira 15,000 buli gwolabaawo yasasudde 15,000. Emmeeza yabadde mu bukadde 3. Yes, naye Serena yajjudde, naye nakulabidde kye bayita ekikonde. Omupa ayimba nnyimba ki? Oba na Uganda baziwuliriza tuli ludda. Ffe tutambula nabo nga sizi bawuliriza. Wandigambe mbwaye ogendako wakyaliwo nga omuyimbi simumanyi, ennyimba ze sizimanyi, naye mwana wattu ffe abatabimanyi ensonga lwaki omuntu omu agamba bw'obeera okaaba ennaku gikaabire weka mu kisenge kisooka oggalewo making sure mbola okinzeewo n'ekisumuzo okiggyemu then weebike mu bulangiti olyoka okaaba ennaku yo oba obwavu bwo. Kubanga abantu bo bali mu happy life, abantu bagagga. Kati soko olaba ono omuyimbi tetumumanyi, oluyimba lwe tetulumanyi, n'ombuuza akisina kye mmanyi, naye bannayuganda bamumanyi bulungi nnyo ne bamufollowinga n'ennyimba ziba zinyumirwa, n'ekikonde kyatuuse okubeera nga kinyooka ku stage nga buli mwana muwala yandiyagadde okubeera nga azinako n'omulenzi oli. Kyaka ennyimba zo bazaalaavu oba ennyimba ze zirimu ki? Nange amazima ga Katonda ombuuza ngenda kugamba simanyi, naye ekikonde kyanyoose ku stage okuba we yatandise okuyimba nga buli muwala yazze mu concert eyo ayagala alinnyeko ku stage at least amukwateko oba sinakindi azinemuko naye. Ngenda kukola research endala ngezeeko okubeera nga munoonyerezaako mukuleetera wano ku SMX Media mu full details. Kyengendo sooka okusaba gwe kusubscribing ngenda notification bell tujja